ekiri mu lubiri emmengo kifumba mutuku bantu bayitirivu abantu ku mulyango bakyayingira abali mu makubo mu lubiri munda bayingira okugenda ku mulyango we bayingirira kwegamba ekiri mu lubiri kyamaanyi nga bwe mulaba ebifaananyi ebyo bantu bayitirivu nnyo nnyo. Abayimbi bayimba omu ku omu abayimbi bayimba kati akadde kano entanda yegenda mu maaso Katikkiro atuuse naye Ssaabasajja Kabaka abadde tannatuuka naye nga kye mulina okumanya nti bantu bangi abali mu lubiri ate nga n'abalala bakyayingira buyingizi. N'olwekyo kye mulina okumanya nti enkuuka eyingiza abantu bangi nnyo. Bantu bangi bagiyingira nga baagala bayingire omwaka omupya nga bali mu kifo ekyo eky'omu lubiri mu kivulu ekyo kye baatuuma enkuuka. Bantu bangi baagala nnyo omwaka gubasange mu kivulu ekyo. Ekivulu ekyo kibeera Mmengo mu lubiri lw'Emmengo we wabeera ekivulu ekyo kye bayita enkuuka. Enkuuka y'omwaka guno baagituuma Enkuuka Vimba simba omuti bwe batyo bwe baagiyita oba bwe baagituuma erinnya naye nga ate yo guno omwaka esusse bantu bayitirivu. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. Mbeere bulungi mweraba.